Kale muri mtya mwebale nyoko anga mtugoberera. Waluwa mwana omuwalo namanyikidwa anga na chitende Viola, yes. Ana chitende Viola inenji mangazi to simula. Kikaimba kamukasi ngo mutunde nyo. Omwalo ne yayimbira ko yanandika kuimba eri mu Revival Band of course. Ni oluva nyuma na Revival Band ni ya pastor igeya gwa. Bwe yava mu Revival Band na aja ne yegata kusabula Boss Records omukulu amanyikidwa anga Digi Bawa. Yes. Teyakoma ku managing o managing ne bamaliza bakudde mu kwano. Omwalo ono mumpi si muwanvu. Anayo omwalo omumpi ayina omubiri era abaddenga ali overweighted ngomuli omubiri gumulende gwa manyi nnyo. Na ye we togeda mbanga lya miezi ngesa tujise omwalo ono Viola na chitenda akoze nnyo na akenena nnyo. Ekiviriddeko abantu okubeera nga amulumiriza ndi yandibanga ali nnya mu kaveera. Obanga yafuna buno obulwadde bwaffe mbumanyi. Ye bwaffe bwammwe. Nze sibulimu. Buno obulwadde bwammwe mmwe. Ye. Bwemuyita obulwadde bwammwe bani abwatondera. Anyway, abantu badde nga mulabira mu kitinga bagamba nti Viola kitalabika ina sirimu okusinza correct kwa badde akogera n'ensi ukajasiwuseemu ng'oyinza okugamba mulwadde wa coronavirus. Bambi omuwala ono embeera gyali musinungi era ali under medical check and medical surveillance. Lwansonga akogera kumukumu yenaso otose asiusa alinga atali ya mmere alinga bana abaana basibye enjala enkya neggulo yena akanduse akaddi eno kadi waddugadde afuuse na mubi si eri omuwala oli bambi twatutunulitanga ennyo Viola na chitende naye avuda nayogera ku nsonga zino n'agaba nange mwenna abalaba nti ndi mukovu temuda mugamba nti ndi mulwadde okusinziira ku Viola na chitende bagambye agambye nti si mulwadde nga na chitende mulamu si mulwadde naye ekyaleeta ekyo nti yatandika okumira empeke ezikozza omubiri oba zino empeke zemmere okusala ku weight n'okusala ku size ng'agamba nti yamukozesa ensobi zino yali bbaawe oyo boyfriend we Sabula Records amanyikiddwa nga Digi Bawa jjukira Digi Bawa n'okusajja katintini mbu yali akooye Digi Bawa yali akooye okubeera omukyalo omunene agejje enkya n'eggulu n'amugamba munnange nze ebintu obunene bw'omukoowe sikyakusobola bwe ntuka okutinkuulira mu buliri okutinkuula kugaana weke nyinyi ndosaana kwesuukunda kati puleesa zonna zonna zikuulyawo kati sikyakwetaaga gezaako tetenkanya nga gyosala mu weeti olw'okuba nti yali afunye okudisingibwa kungi ennyo n'obulira simbulwa okuva eri boyfriend we Digi Bawa yasalawo nga na chitende n'agamba kagende mu buzino kampuni ze mbuli azeera ng'ekya neggulo agule empeke ezisliming omubiri oba ezisala omubiri naami yalimu okunoonya other ways ez'okendeeza omubiri ogwo n'asalawo akozesa empeke zino ezobamira mpeke olwazimira zinywedde oli ne zimunywa twanexet embeera mu mulabirawo nga bwali bwatyo. So abakyala bano of course ebiseera ebisinga abakyala omulimu gwabwe kunyiririra basajja njagala okigenderere. Buli mukyala ekyo nakyonna kyakola abakikolera musajja mulaba oba abakikolera boyfriend we. At the moment singa okeera ku makya ng'omusajja n'otasiima kikola mukazi kyakoze ebiseera singa omukazi akyesonyiwa bw'ojja ogenderera abakazi ng'omukazi adde ayambala nnyo empale. Singa bba wa mukwana oba boyfriend we avayo namugamba nti empale tezikunyumira taddamu zambala ekyo kimu gwegendera nnyo embeera z'abakyala oba mukyala abadde asiiga nnyo emimwa. Boyfriend na maga na mga mati ya kewasizi tekanyumie okwino kula ngu mshale kedao sige mimo nebo vudao faba vila mitubia mvili nze msele na vila ngacha tunde mvili mfamile yangi nebaza deba agenda izo wivuza mchala ze muambala kumtwe ngu mchala singa siba kavili yeru no mga teka kujumide mulo fit in 2 hours hawa mazoba angazijayo so comfortability teyo nacho naba cha bisebe singa chibatero bela chibatermined by bisaje bakuwana kati bambi omwalo ono Digi Bawa yamukozesa ensobi namugamba nti obunene bwo bulabika bubi nze tebunsanyusa nga Digi Bawa jukira ye manager ekyo kimu ate boyfriend olusi yagira nga namwe gala mujiko ne bawa kwatanga bali obwerere mbuliri. So bambi omwana amire empeko la pressure yava ku Digi Bawa wagenda okumaliza nga ina akoze asiuse asootose olokuba yagala kubanga asanyusa Digi Bawa afune kasazi Digi Bawa kayagala kalipotebo. So atugenze okuendinga pambi ng'omubiri gw'ono omuwala guggwawo era bonna bamwetolde mugenze kubanga mujjanjaba asobole okuba nga alistede waleme kuwa kyononeka mbulambu ono omwana because ekiyinza okuddira ekijja kuba kyangu.